Obutaba nga bulijjo okupima bakuba ebikonda bagenda okubeera migona kulenca kulembeddwa mu bandi abavubuka gano yagatiddwa akabawagizi b'omu ku bakuba ebikonde abali migona kulenca basaze okumba ne kesi y'abafu bwe bagamba nti mwe mujja okutambulizibwa anaabakubiddwa obubi. Kino kiddiriddwa abakuuma ddembe bakira abateevuunya mu kitundu ng'oggyeeko abakazi bwa kere bakanyama abadde beegatiddwa kamagye agawerekedde ku afande Abdu Ssebute ali mu ggwana y'olunaku lw'enkya. Ebikonde birala ebyesungibwa abalabi biri wakati wa Charles Mulindwa ne Hussein Mponde okuva Tanzania nga bano babadde muzito obukkirizibwa okusinziira akakiiko akafuga ebikonde by'ensimbi mu ggwanga nga wano kabadde kakulembeddwamu ssaabawandiisi w'ekibiina kya ABU Maureen Mulangira. Mu ngeri emu ne Faruk Daku yakazi wa Kerya Maling'omu amaze emyaka etaano mitala wa mayanja naye mu kupima benkanye n'omulwanyi okuva Tanzania nga bano bakuwonya ngule ya WBU wabula nga basoose kola mu katemba Omutanzania bw'alaze munne kyamusinga mu mikono. Namungi w'omuntu abadde wano nga bukwe bikonde bapimibwa abadde akuloozesa nti bikonde bya leero nga bano bonna beesunga ennwana ezinaabaawo enkya omugenda okubeera abakuba ebikonde abatali bamu omuli n'abakazi ssaako ab'ensambaggere. Bo abalwanyi okuva Tanzania abatuuse ekiro ekikesezo olwaleero basoose mu kutendekebwa nga tewanneetaba mu kupimibwa ebaliko okulabula ku bakoze eri bannayuganda. Because this is not about a fighting, it's a revenge. As a Tanzanian and according to our president send us to collect our former brother Misex, then we don't say much but we're here to revenge. And this you have to pass the message to Faluk that he must be ready. Mu ngeri emu n'abalwanyi ba Uganda baanukudde nga bwe bagenda okulwanira ku butaka nga tebasobola kufiirwa ngule zaabwe. Mu fight nkola mbeera 100% kubanga opponent wange siyinza kugamba si mulungi siki kubanga bino ebikonde kintu kyonna kisobola okutuukawo. So neetegese okugenda rounds mukaaga tunalabira awo oba anaagenda paka rounds mukaaga oba anaagenda KO round eyokusatu oba eyokuna tunalabira awo. So tomorrow I'm here to put there a good show. Bino ebikonde ebiggalawo mwaka 2022 ate nga bebiggulawo mwaka 2023 ebiteekebwa ba step by step promotions. James Mwanja, Leta TV, Amasukuru.